Mama honorable tuyanzeza nnyo okutugulirawo omukutu guno nosobola okubanga otuyamba mama zamanya gange nnaku Agnesi nga nafiira Uganda nga nzize okukola eno mu nsi z'Abawarabu naye ewantu bantwala basooka ne bangamba bazungu kati engenda tuuka eno nga mutuufu si bazungu Bawarabu naye wano wendi nakakolawo omwezi gumu kuba najja mu gwakutaano nga 2008 nisisooka kubanga nga nfunirawo omuntu gwe ngenda okukolera oluvannyuma nemufuna nga ennaku z'omwezi 15 ennaku z'omwezi nga 15 nentandika okukola so guno omwezi gwange guba gwaggwako nga 15 guno ogw'omusanvu naye n'olwaleero guno omusaala gwange tebannabagumpa nkolera abantu mukaaga ennyumba nnene eriko waggulu ne wansi buli kimu nina okufukirira emiti egiri mu kompaawundi nkola emirimu mingi nnyo kyokka ate omwezi we gwaweddeeko nali mmanyi waakiri banampa akakadde bangambye bagenda kumpa 80 kyokka ate nagyo tebannagimpa kati okwosa jjo omukyala yampa akapapula n'angamba sayini nga wano sente zo tugenda zisindika e Uganda ne bansaba n'omuntu gwe bagenda zisindikira tebazisindise ebyokulya bwe batambula olutolya okwegamba ndi mu bulamu bwe sitegeera kaakati ate okola nnyo tofuna kyakulya kati muli mubiri gwange amaanyi ganzigwamu mpulira nafuye omutima gwatandika okunnuma okugulu okukola ennyo omutima gunnuma kyokka ng'ate nali nzize kukolerera bwana bwange kuba taata waabwe yanfaako mu 2015 nembusigaza nga nze maama nze taata n'abafamire nabo tewali alina neŋŋamba kanzije nnwanirira abaana bange bafune akasente akabalabirira n'okusoma n'okulya naye mpulira nnemereddwa kinannuma nnyo okufiira eno okuba mpulira obulamu bwange buli saabeera kwongera kendeera amaanyi ganze gwadda mu mubiri mpulira ekintu ekinnuma mu mugongo ndowooza kukola nnyo mu mukono guno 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 oguwandiika ndowooza kukola nnyo mpulira nga nnemereddwa so maama honorable wabawo engeri yonna gy'osobola okunnyambamu natuukira ku ofiisi ajumani kati jjo omukyala namugambye anzizeeyo aŋŋamba yabali yabasasula miliyoni zaabwe mukaaga so bwetuba tusobola okusasula sente ezo miliyoni mukaaga nga baluuka banta mama honorable muyambye abantu bangi mmanyi gw'osobola okulaba ne maama fiina maama fiina ayambye abantu bangi nyama mumpeerezeeko kawadiyo kano osanga asobola okunfunirawo akasente ako ne mbanga nkomawo Uganda bano tubaddize sente zaabwe nkomewo njiyizeeyo nsigaze abaana bange kuba nze nabasigaza tebalina taata nze taata nze maama senamba mbulamu saawa zino kuba mpulira bunaku obulamu bwange bwongerako endeera leero n'olya nomala ennaku bbiri tolidde kati jjo nasiibiridde kagaati n'ekyayi n'ekiro nendya kagaati n'ekyayi paka saawa zino kyokka nzukuze nina emirimu miyitirivu egy'okukola maama ndi bubi nyamba nyamba maama fiina omumperezeka odiyo kano n'omulala gw'olaba maama ng'asobola okunnyamba naawe mwennyini maama osobola okunnyamba onsasulira akasente ako nkomewo njiize Uganda wadde teri bannange njja kulya muwogo alimu amazzi naye nga ndi mulamu osengawo embeera eno nga nkola nnyo ng'obulamu bukendeera lwa miliyoni mukaaga maama nsaba kunnyamba bannange munnyambe nagezezzaako nenjogerako n'aba workers protection bangambye bajja kikolako naye maama teri kuyambibwa eno teri kuyambibwa oliyo agamba kimu nze gamba abantu baba Uganda basindika miliyoni zange mukaaga nze nkute maama munyambe
muyambe muyambi abantu bangi ndi bubi nsula sebase nsula kusemindi abo utairo zizinyokoga wensula wensula kugamba obane stairo zizino zimaze mu amaanyi simanyi na empuli ya bunaku obulamu bwange bwongera kendera mama nyamba ompera omuntu ka odiyo kano yenna asobola okuvaayo na nyamba nansasulira akasente ako nenkomawo naye ndi bubi ndi bubi nakyeno nga ndabika bulungi maama era nga bwolaba akafaananyi akali ku ssimu yange naye ndi bubi maama ndi siri mu mbeera nnungi n'akatono siri mu mbeera nnungi n'akatono nsaba kuyambibwa nsaba kusumululwa mu busibe bw'abawalabu bwe ndimu nkomawa Uganda ndi omugga alimu amazzi naye nga mulidde ndi mulamu osinga okubeera eno ntuuka okudda Uganda nga nfa bufi oba ntuuka okudda Uganda nga nfudde lwa nsonga omutima gwange kati mpulira mulwadde omutima gwange mpulira mulwadde omutima gwange mulwadde nyamba nyamba maama ompeereze odi eno ku maama fiina ayambye abantu bangi n'abalala bonna maama gwotula nabafuna libo omanyi nti ono alina omutima omusasuzi asobola okukwata obukadde omukaaga maama n'abudiza omuntu ono nanta ndi bubi nyambe maama nkwegayiridde ennamba yeeno bagimpeereza mukwano gwange oyo oluvannyuma lw'okumanya embeera gyendimu naye mbadde nsaba kakodiyo kano katambule katuke ku maama fiina asobole okunyamba ansasulira akasente ako nkomewo neeyiize Uganda neeno sijja kumalako sijja kumalako okubanga naakakola omwezi guguno ngenda bugenzi mu gwakubiri naye mpulira omubiri siina maanyi kitegeeza myezi nga mukaaga musanvu nja kudivelopingamu ekirwadde kyesijja kusobola tekujjanjaba nakasente ge banaaba bampadde bana abantu kuba nababulidde nti nina n'ekyennumira omugongo naye tebatawanyiyadde okumpa empeke ya panado ndi bwe maama onaweekomedde nsaba kuyambibwa odi yeeno ogimpeereza omuntu gw'okulaba nga nasobola okunsondera akasente ako kasasulwe nve mu busibe bwe ndimu kubayo omukyala agamba webamuddiza ssente ze talina buzibu nange nga nta Uganda webeweereza ssente ezo ye nga nta maama ndi eno lwa miliyoni mukaaga senzuuza kwosa saawa ekumi n'emu ekitundu neneebaka esaawa ennya ekitundu oba ettaano n'omukaaga bebatebanadda bangamba sebakanga.